Kati yoku timu ya Man United, musayi mto Leny Yoro avido nabangate agenda maso no kubanga agumia abagizi ba timu ya Man United, basobodo kubira ngate atekayo akatambi agenda maso no kubanga ate ataniko training. Jiku ya nti Leny Yoro, mibamu kwa abasambi abagenda maso no kubanga ate bafuna obuvune ku miaka 18, ovanyo kuwa nti ya igata ku timu ya Man United, obukadebali makumi ya 5 mbobili nga vaku timu ya na Fabrio Metropo, wabula season agenda maso no kubanga ate afuna obuvune, ngatina wakubira ngate agenda maso no kutanika. Tino musayi mutono mukubira nga agenda maso no kubanga tega ta ku timu ya Man United eritena gali ategezeza ko ntaja kubira nga ate agenda maso no kubanga ate atereza mu ko defense wabula obuvune bwage na maso no kubanga ate bumuletero kubira nga amisinga erage na kubira nga amisinga kumpe emyezi 3 eranga kya mwetagiso kubira nga agenda maso no kubanga ate asali bwa kiwandise sajale kakati no mufalanso yavuna nabanga ate agenda maso no kubanga ate abawagizi ba timu ya Man United esubi mumbere okubira nga atandika okutraininga yekayeka okusobola kubanga ate akoma okukisawe kati no kumukutuko gwa Instagram jagenze maso no kubira nga ate atekayo akatambi ngageza ko kubira nga ate aduka duka ni wakadenga sawa zino ayinza okuba siwa akudda mangu dala wabula kino kigenze maso no kubanga ate chiwa esubi nti obole watandise okubira nga ate akuba kumatu na eno kino kyagenze maso no kubanga ate kiberawo ngolede omusambi ali magwaya yagenze maso no kubanga afuna obuvune iranga gena kubira nga mala uche ziwera konga tagena maso na kubira nga asamba mpira juke anti magwaya yajiwayo mpira nga bakola maliga 0-0 netume na faba asoni vira nebaleto musambi Matthias Delight kakati no ne yavude nabanga ate agena maso no kubanga ategeza nti amazima ja kubira nga akoma obunambiro nenga juke anti Rode Erickson aga obuvune bugenze maso no kubanga ate bumufukira obuvune na dera international break waneno already omusambi andoga nacho mulwadde atoko sakuno musambi na Sulma Zarawi kakati no Malaysia ne Rukshaw already baba deo nenga sofa jukira nga yo mtendesi 18 aga alikalebolewe kukubira nga ate akwati wakunkona wabulo kusinzira ate kumaulide amarunji agavayo musayi muto Leny Yoro alabika ataniso kubira nga ate akuba kumatu eranga bwatu yagenze maso no kubanga atanika okutraininga yeka ekigenze maso no kubanga chira ganti omusambi oyo ayinzo kumazanga ate akomye obunambiro kati nga tuganze ko kumutendesi Gareth Southgate omutendesi oni aliko kugwanga eri abungereza omungereza onavuna nabanga ate agana na dada ebyo kubira nti ayinzo kumazanga atendesi timu ya Man United ajukira nti omutendesi ali ku timu ya gwanga eri abungereza eranga bamkwa abade bakulembede na dada kubira nga batwala omulimu gwa Eric Ten Hag singa bakwa tibwa ate ku nkona kati no avudde nabanga ate ayogera mu lwatu na dira kubula muwe okuvya sulao omulimu gogwangira abongereza nga bakava mu mpaka ezairo Southgate avudde nabanga ategeza nti sawa zino taina teka teka zigena maso na kubira nga stende ka timu yona yona paka ate ku nkomera mu mwaka ogujja ogwa 2025 kati no mukubira nga ate asima avudde nabanga ate avayo naba nage na maso no kubanga ategeza nti amazime sawa zino ngenda maso no kubanga nyumirwa obulamu bwange era sina kubira nga mpapa emyaka 10 gumu jenage na maso no kubanga atempayo okutendeka egwangira abungereza binchi bingenze maso no kubanga njigiramu ye kyagama tajja kubiranga papa gena maso na kubiranga ate akomawo okutendeka mupira eranga ategezeza nti agena kubiranga yewa akada sobolo kubanga asalawo okusalawo okutuufu bwana bwa gena maso no kubanga akomawo eranga avude nabanga ategeza nti la still ne ku international level simwetege kubiranga gena maso na kubiranga ten atakomawo kubiranga atendeka mupira erana ategeza nti enzo kumazanga ate ebintu byakola biri koko wabweru wa mpira katika tegeziza nti ya mazima gali nti ndi wa mkisoronso nganti opportunities nzifunye nyingi dala ezibade zigenda maso no kubanga zijja wabula na gamba nti simwe tegekubira ngati agenda maso no kubanga akomawo eranga yavudde nabanga ate alaganti experience jafuna kugwanga ili abungereza binji agenda maso no kubanga ate ajikira ajigira munenga jukira Southgate no gotogera ko asembe kubira nga tusa bungereza na dramu mpaka ezairo emirundi ebiri ejo mudiringanwa eranga tujukira bulungi 2020 walire ebungereza timu yo gwangira Italy ngegena maso no kubanga ate ebakuba ate la stiru no maka guno gwenyine timu yo gwanga eri Spain yagenda maso no kubanga ebakuba mu finali walire mu gwanga eri Germany kakati no yenga gale Southgate agamba ati simu ategeka kubira nga ate atende ka timu ya Man United makwadenga ate amawulire gaba de galaganga abagaga ba Maniu wa mutunudo gina maso no kubanga ate abatendeka kati yo timu ya West Ham okusinza kumalira gavayo bavule ne babanga ate bagena maso no kubanga bafuna abamu kubaloya abamanyi nadira mu mbera yo kubiranga ate bagezako okuwolereza omusambi Lucas Paqueta nadira ku misango egimuvunani bwe kibine kitwala omupira wali mu gwangira abongereza jukira nti omusambi oyo avunani bwa kubira nti yagena maso no kubanga afuna kadi ngaze yagalide mu mbera yo kubiranga ate ye betingako kati nasubira kubiranga ate agenda maso no kubanga atandika okuvunanibwa na dada ate
omwezi gwena kubera gwa kusatu mako guja katino kusinzira ku FA nga chechibino chitwala mpira mu gwangira abungereza akivano kiba akitegeza ntuka spaketa na dera emipira omwale gwa lesa sita Sony Villa Leeds United okosa kone Bournemouth emipira ejo yagena maso nokubanga yenga ya chikola nga betingo basecho ogena maso nokubanga kwesa mikwano je basobola kubanga ati bafuna insimbi wabula Lucas Paqueta yagena maso nokubanga tega na emisango jona jona jimbunaniwa eranga ze ayogera bulu ntajja kubiranga gena maso nokubanga ate yewoleriza paka nenga juka nti kumpi abantu nga nkaga wali mugwangira Brazil bagambibwa nti bagena maso nokubanga ate basiba emizanyo ejenjawulu eranga wakati wa dollars wakati wa dollars rusa dollars musanvu no dollars bina na dazi wagena maso nokubanga ate batekako mbuku musambi oyu ate Lucas Paqueta eranga bagenda maso nokubanga bawangula kumpi emitwalo 10 kakati nagena kubiranga ate asinkana na dera baloya omwezi ogwo kusatu mako guja ni wakadenga ate omutanyo oyo ye achagira maso nokubiranga ate yegana kati okusiza kumalegala ganti ne team ya West Ham nayo bagala kubiranga erinya byo musambi bagenda maso nokubanga batereza kati no balonze na dera bamukula loya bama Nick ate Dimako ago bagenda kubanga ate bakoze seranga kusinza kumalira gavayo agala ganti Dimako yomu kwabo na dera abali emabega wa team ya Leicester City ngegena maso nokubanga ewangulo musango obutasali wako bubonero na dera mumbera yo kubira nti bamenye amateeka aga financial fair play kakati no kino kigena maso nokubanga ate kireta timu ya nafa ba West Ham ogena maso nokubanga ba mwesiga juka nti Leicester City bali bagena kubanga babajja ko kumpi obonero musanvu bali bagena maso nokubanga ate babaleka atera stilu yali kusaidia wanafa ba Sheffield Wednesday ne Derby County mugena maso nokubanga babakendereza ko na rere kibonerezo ekyo kubiranga babajja ko ko obonero mumbira yo kubiranga ate bamenya amateeka ne dagagena maso nokubanga ate gagula abasambi kakati no loyo olyo era sofa mbamu kwa bagenzi maso nokubanga ate era stilu abera mu kyo kubiranga team ya Newcastle egera maso nokubanga ewangula ekyo kubiranga egulwa abagagga aba Saudi Arabia ate public investment fund abagena maso nokubanga bajigula 2020 mugumu nenga Lucas Paqueta ajukira nti okuva ne kuolo abadagenzi maso nokubanga era stilu atandika emipira ku team ya nafa ba West Ham eranga yiwamu kubasambi abadde abyenkizo nalira ku team ya West Ham tujukira bulungi nyonga bangulira empaka eza Europa Conference League 2023 wansi obutendesebwa David Moyes nenga tujuka timu ya Man City once of 10 says Pep Guardiola yali agala kubanga emugura wabule bagena maso nokubanga bamuteka ke misanga ejo na dera omwaka ogwete omwezi gwali gwa munana ati bagena maso nokubanga ba Man City bakivako era ni bamaliza nga bagenza ku timu ya Nafate au Bampton Wanderers bajja omusambi Matthias Nunez kakati no FA bagamat singo musango juno jiba jigenze maso nokubanga jimu kamuvi omusambi bayinza kubiranga bambaninga obulambwe bonna nga tagenze maso nokubiranga damu kusamba mupira wabula yo timu ya Nafate aba West Ham baga nti Brazil bajja kubiranga bagenda maso nokubanga bamuyambako asobola kubanga ate awangula emisango nenga tuchukira munti FA mugwangira abungereza yavaye nebanga ate emujjako amasimu gego nakumala emyezi ebiri na dera omako gwedinga bagenda maso nokubanga ate bakebera ku message ko sako na amasimu ne banka ate isoreye yagenda maso nokubanga ate aberako eranga ekisere cyo bagenda maso nokubanga ate bamufunira esimu endera wabula basobola kubanga bamudisa esimu ye pako kuvana kati naba kuberanga ate bamanya biki bibage na maso nokubanga ate bazura kusimuye nenga okusinzira ku mutendesi wa West Ham John Rapteji yavayo nabanga ategeza ndingaye omusambi agena maso nokubanga ate isabulunji nyo olwensonga tanaba kuberanga ayogera koko na yingaye omutendesi ku nsonga zo kuberanga ati avunanibwa emisango wabula okusinza kumalira gava ku timu ya Nafate aba West Ham bagamba nti omusambi oyo basobodde okuberanga ate bamufunira abamu ku baloya abasinga okusobola kubanga ate oboli yawo amega emisango FM gwangira abongereza jige na maso nokubanga emvunana katimu akutekanze kate ku mumyuka wa timu ya Tottenham Hotspur na Mason yaliko ko musambi wabwe okusinza kumalira gavayo galaganta gena kubiranga asigala ku timu ya Spurs ovanyo kubante teseganya ezo kubiranga tendeka timu ya Anderlecht za gude butaka jukira ntino okusinza kumalira gavane gabanga galaga ndio mutende sali mu teseganya timu yokuva mu gwangira Belgium okubiranga da mfocho mu tende Sibran ate Reime gobage na maso nokubanga bakwata ku nkona omwezi ogwede katino kumiaka makumi ya satu mwesatu jukira nti aliku coaching staff yo mutendesi Ange Postecoglou katina gina kubiranga asigala ku timu ya Spurs iranga bali wagenze maso nokubanga ateba kiriziganya okusobola kubanga atambulamu wabula vanyo kubanti omulimu gukyaganye kiba kitegeza nti omutendesi agina kubiranga ati akomawo neta ku timu ya Nafate aba Spurs iranga Spurs bo baganti betegefa kubiranga baddamu okumudiza omulimu gwe okusobola kubanga ati abira wonenga ye omutendesi yavana abanga ategeza nti sawa zinakabanga kama zenga amyoka mwetegefa kubiranga gena maso nokubanga ati akwatamu
mulimu gwo kutendeka nenga jukira ntoledo vanyo kubanti andale kiyabadde mwetaga baganti enteseganya tezasobodde kubera nga zitambula bulungi nyo katino yensonga lwaki bagenzo maso nokubanga ate bategeza ntaja kubera nga ate addayo nadalate waliyeri kutimu ya nafate abato na mosipo kubera nga sigala nga amyuka omutendes anchipasoko gro nga spazi bagena maso nokubanga ate obule samba mu Premier League katinga nkuja yoko atugenze koko kutimu ya nafaba Liverpool kusinza kumutendes anisroti okusinza mauli la gavayo galaganga ate bagala kubera nga bagenda kutimu ya nafaba Benfica okujayo na dala omutanyi olukunu akokukchu agene maso nokubanga begatako wali mu January ovanyo kumanti omusambi ya data deo omutindo omurungi nenga jukira timu ya nafate aba Liverpool basobola okubanga batani kabulungi nyo wa sobo tende sebo anisuruti season eno Premier League iranga sofa emipira muenda kweje mpira kumi mpakazo na basobo dokubanga atiba juwangula iranga batu dekuchimeza kakati nwali mpakeza UEFA Champions League basobo dokubanga bangule mpira jabwe jombi nga bagenda mu international break kakati no Liverpool wadite manawa kubanga bagula yoko na dela muutanyi ovanyo kubanti bagula omusambi Federico Chiesa kakati no bagula kubi iranga atiba gazi ya moko na dela timu ya abwe iranga kusinza kumali ya gavali mguanga ilia Portugal baganti omusambi nzala iguanga ili ya Buturuchi playmaker kwa kuchu ya musambi gobetaga miaka makumi abili mwesatu iranga liko ko no mutende soyo anisiroti kutimia na faba final di waliri nga agenda maso nukubanga ate amuyamba kwa kuwangula impakeza ADVZ abili makumi abili mwebili bili makumi abili mwesatu kakati natujukila bunu nyitibagi na maso nukubanga wa mutunda kutimia na faba Benfica iranga sofa obu kadebali ya mutano ensimbi ya za pound nangu kufaya gata kutimia Benfica alimu Premier Liga akubia emipira asatu mwena jagenze maso nukubanga ate akuba katina tebe gozi ziba de ate musambu ne assist. In fact gozi nya ne assist satu mipira omwenda ekigenze maso nokubanga ate jugula o season eno kakati nokusinza kumale gala gantrode timu ya Liverpool omutendes anisiruta enzo kwagala kubira nga ate adamo kola no musambi oyo iranga bade bagenda maso nokubanga basinga bagenda maso nokubanga ate basindika yo ko basikautu nga no mpira ogwa sembi eyo nga bakuba timu ya nafa bate tiko ni Madrid za degozi nyako bwerere omusambi yasobola kubanga ate atebako na dera wali eri penalty kakati no bagamba nti omusambi wanaba akutambula mu timu ya Benfica mwagala mu obukadde kinana ensimbi za bulayi obukadenga kaga mukaga na mitwalo chenda ensimbi za pound wali mu January bwana wakaganda maso no kubanga ate atambula mnenga juka ntorede timu ya Liverpool baganze maso no kubanga ate da still basasanya ensimbi na deranga bagula abasambi ku timu ya Benfica basembe kubiranga basaininga omusambi down nune zitujukira bunji ba musaininga mabili abili mwebili iranga kumpi obukadde obukunukiriza ekikumi ensimbi za bulaya atira stilu bagi na maso nokubanga ate bagula abasambi abenja ulunga Dominic Sobo salaju kila bunu nito muanga royo na iya bigata konga bakutimia ala bili puzigo obukadde nkaga na dara musama awede wabalate na makubira nga ate kao mutindo mununji iranga sofa abadagi na maso nokubanga ate akuba no musambi Alexis McAllister na Ryan Graven baka na dara wakati wabalate na makubira nga ate kao mutindo katino ya kateba golo emuyo kayo kasi zonienu wansobu tende sibo anisiroti iranga okusinzira ate akumusambi okusinza mauli lengaba gagena maso nokubanga gatambula galaga nti omusambi okukuchu singa bagenze maso nokubanga aletebwa kashino kiba kitegeza nti omusambi ate Dominic Sobosela enamba ebegena kubiranga ate ebera mu lusubo okusinzira ebintu nga ate bwe bigena maso nokubanga bitambula side zeyo nenga sofa giga maulire okuva koko wali kutimya na fa Liverpool wanso kutende sibo anisiroti juka nti bale meredo kubanga basa ininga omusambi ate Martin Zubimendi kachiba chitegeza nti wakati yao bagala yuko omusambi asobola kubanga ate ayambako nengo omusambi enzala yugwanga ili abu turuchi gubatunuri dokuva kwa wali kutimia na fate aba Benfica katino timu ya Mali United okusenza kumali la gavayo baga antibandimaliza nga ate badgizeyo kutimia na fa aba Benfica kubira nga bagula omusambi Alvaro Fernandez okumuko miyao kutimia ya Mali United iranga omusambi omadu nebaso na bona bazi bagina maso no kubanga ate bamutunuri de singa Mali United emero kubira nga ate agenda ne activating aka waira ka buy back close jika Man United omusambi basoka kubira nga bamuloninga ku timu ya Benfica na dira mukatale kano aka January 2024 iranga omusambi osofa ne bagena maso nokubanga batekamu obukadde mukaga na dira timu ya nafate aba Portugal ya Benfica jibagi na maso nokubanga ate ba activating nga buli optional kakati Tom Fernandez ono ku timu ya Benfica sofa abadagenze maso nokubanga afuka omusambi owenjawulo iranga abadagi na maso nokubanga atandike mpire jenjawulo kati no baganti Man United inzo kumaliza nga ate ezendo activating akawera ko kubira nga baddamu okumugula okumuzaya ku timu ya Man United nenga jukira nti timu ya Barcelona timu ya Madrid wanabagala kubira nga ate batwala musayi mutoyo ovanya kuwanta atadeo omutindo omulungi nenga Man United nga
of government ye timu ino kubirange soke bwa kubuzi wako oba nasobola kubanga ate batekamu akawaira ako nenga singa badamu kubiranga ate bamusayininga kiba kitegeza nti waliri mu namba 3 bagenda kubanga ate bamukubisa olonsonga nti omusambiru kusho ne malashi yabo nabamaze akabanga nga ate basamba eranga tulabye timu ya Man United nga bagenda maso nokubanga ate bakubisa omusambi Diogo Dalot yabadagina maso nokubanga ate mu kanamba 3 nenga na Madrid yokosa kone timu ya Barcelona ne obaganti musayi mutoyo bama agalo kubiranga ate bamusayininga nenga jukira nti yaliko ko ku timu ya Madrid na dela wali ya lisuzoni ya 2017-2022 na tena wakubira ngate Man United ya muzula omusambi onagi na maso na kubanga te gatako timu ya Man United katino bagala kubira ngate muzayo atinga ne Madrid na yo ilabike ya gala kubira ngegena maso na kubanga emusambi ya muzayo nengo kusinza kumali gala ganti Man United wala vika biete gefo kubira ngate kama kawairo kabai ate backlose ogena maso na kubanga ate bamukomi yao iranga singa baba mkome zao chibasite gizantobu kademokaga zinsimbi zibage na kubanga ate bamugula omusambi oye ezimu kunsimbi yeto nenga juka ntode na Juventus na bali bagala kubiranga ate basayininga omusambi oyo asobola kubanga ate abegatako nengo kusinga odds ziri ku timu ya Man United kina verige bali oba nagina maso no kubanga omusambi oyo basobola kubiranga ate bamugulu okumweddiza oba banagina maso no kubanga bakireka nengo red ya matimu manji agaswami okusobola kubanga ate omusambi oyo agina maso no kubanga ate oboli yao atambula abegatako na dokusobola kubanga ate bamuzayo ku club ya Man United katino nga nkujje yoko nga tugenze koko musambi William Saliba ajukira nti William Saliba eba mukuba sambi sofa Madrid befumbi vide ogena maso nokubanga itwala era nga okusinzira ku maulira gavyo galaga Red Madrid yatandise okubiranga ate iyogereziganya mu kone nkambi yo musambi William Saliba walire ku komera season asobola kubanga abegatta ko katino kusinzira ko yali koko omusambi kutimya na faba Arsenal Gilberto Silva vude nabanga ate agena maso nokubiranga alabula omusambi William Saliba nadda kucho kubira nti atimya Madrid emwetaga katino miaka 22 jukira nti Saliba sawa zini wamu kuba defender basinga kubulaya iranga sofa ku national team okosera kone club level season 2 sembi abadde musambi wankizo nyo katino kutendesi wa mikira atatatu jukira nti asoka nabe iranga struggling muko wabule sawa zino ye musambi ate atakono wako iranga ne ku national team ye gwanga ili abanafa abafaransa abadagi na maso nokubanga ate atandika emipira kakati no team ya Arsenal yasobola kubanga ate emutwala iranga wotogera ibamu kuba sambi abataddewo omutindo mulungi katino banyo kubanti atimu ya Madrid Red Bayina omusambi Antonio Rudiger katino bagala kubiranga bafunayo ko omusambi asobola kubiranga akubawo ne Rudiger erango omusambi Saliba yabadagenze maso nokubanga ate abagira mbirozo katino kusinza ku Gilberto Silva yavude nabanga ategeza nti amazimwe bangenze maso nokubanga ate nkuwa example na dera kuzenja ulo ategeza nti bobola bi omuddo ngo gulaba nti roza nti mu gwa green bisere bisinga gunzo obukutabira gwa green yategeza nti amazima gali nti what no read club ya Madrid of course zimu klabu ezisinga mu nsi yonna era nga basambi batononya basobola okubeera nga ate bagaana okubeera nga bajegattako era nga buli omuyandi agadde okubeera nga agenda maaso n'okubeera nga ate oboolyawo ajegattako wabana nategeeza nti Arsenal essaawa zino ezimu ku klabu na ddala ezigenze maaso n'okubanga ate zirabikira ddala bulungi nnyo ne mu mbeera y'okubeera nti bataddemu kakati no Gilberto Silva yavudde nabanga ate agenda maaso n'okubanga awa amagezi na ddala omusambi wele musaliba n'amutegeeza nti alina okubeera nga alowooza nnyo bw'anaaba ayagala okubeera nga agenda kutimya na faba Madrid katino ngaba kutegeza nti Madrid azizimu ku timu zagala omusambi oyo William Saliba eranga sofa bazibagena maso nokubanga ateba mwogerako katino batandisa okubanga bakontactinga enkambi ya William Saliba asobola okubanga abegatako ye Gilberto Silva chavude nabanga ate amutegeza nti alina okubanga alowooza nnyo bwana ba kubera nga asala ogenda kutimya na fate aba Madrid nga jode mbaka Madrid baitagako omuntu olwensonga David Alaba alwala atino tubaina ubaka atenga jukira ntirede na wali namba 2 wa Dani Carvajal ya genzo maso nokubanga alwala katino baga anti walire kwa seno akunkomina season yeno banzo kumazanga bagenze maso nokubanga bajayo Saliba nenga siye kago batunulide ne Cristiano Romero omwali jentino kutimia Spurs ne bamusonze mo olunwe nengo kusinga primary target yabo ya musambi obina musaliba enzale yugwange ya bufaransa kubagala okubanga ate bagena maso nokubanga batwala katino nga tuvudeyo ko nga tugenza ko ko musambi Paul Pogba okusinza kumalira gavayo galaganga bali muntese ganya ne timu ya faba Olympic Marseille okusobola kubanga ate agenda maso nokubanga abegatako kubwere jukira nti ngaba nakutegezaako Juventus ne timu ya Juventus no musambi Pogba timu ya Pogba
bali muntese ganzo kubiranga atiba basazamu endagano ye asobola kubanga agenda maso nokubanga atambulya mu kubwere you can pogba ku myaka 30 mugumo bamujjako che twitter drug testi omako gwede nagina maso nokubanga ate ajigwa eranga bali bamusalide kibonezo kya myaka ina wabula mugenda maso nokubanga ate nga omusambi atekayo okujulira kwe kakati obagenze maso nokubanga basala ekibonezo paka ku miezi 10 namuna kibakitegeza ntu waleri mu January ajja kubanga ate agenda maso nokubanga damu okutendekebwa ne banne atenga omwezi ogwokusatu ajja kubanga damu okusamba mpira kati nokusiza ku mali galaga nti Pogba nga ye omusambi agala kubiranga damu okubiranga ate atandika kupya obulamu atenga Juventus si club ja tunulinde kati no Juventus ne already bakanyizo okubiranga ate bagenda kutula basobola kubanga ate basazamu endagano ekibakitegeza ntu waleri mu January ajja kubera ate wabwerere omusambi wa Pogba bwana bagenze maso nokubanga ate atandika okubiranga atendekebwa nenga esawa zino baga timu ya Olympic Marseille ya Zaliba mu Faransa ye timu mwetaga juga nti Olympic Marseille eriko omutendesi Roberto De Zerbi abaddawo ku timu ya banafa ba Brighton and Overbio erango omutendesi yasobola kubanga signinga omusambi masoni Greenwood yaliko ku timu ya Man United kakati no apoge banzo okumazanga agenze maso nokubanga ate abegata konenga Marseille esawa zino ali mu kibinja kisoka mu gwanga lya Faransa etudde mfo kya kusatu eranga sofa zizimu ku timu zibadde zigenze maso nokubanga ate zikolera dala bulungi nyo eranga maso ne Greenwood yakateba gozi 5 ne assist emu na dala mipira omusambi ejuguddewo ku timu eyo kakati no Pogba anzo kumazanga agenze maso nokubanga ate ajega tako eranga okusinza ku mauli galaga nti olwedde atimu yanafa ba Marseille bagala kubiranga ate obolya nenga okusinzira mauli galaga nti still ne timu yanafa ba Barcelona ne babalabika bade betegefa kubiranga batu alo omusambi Pogba nenga Marseille abika yeina omukisa okubiranga ate egena maso nokubanga imusaininga asobola kubanga ate omusambi abegatako nengo redde yonga timu ya nafa ba Juventus baga nti redde ntesiga zigenda maso nokubanga ate zitambula okubiranga basazamu endagano y'omusambi Pogba okusobola kubanga ate oboli yao agenda maso nokubanga afuna club endala obanye okubanga ye omusambi butereve bena abanga ategeza ntagina kubiranga damu kusamba akutumia nafa ba Juventus mu mbere yo kubiranga ate oboli yao adamu kubiranga yiddabulula kati nga tuganza ko kumusambi Ben Chilwell okusinza kumali ya gava kutimia Chelsea ne timu ya Man United ye musambi Man United gwetu nulide na dali mu January namba 3 ogena maso nokubanga ate abegatako tukandi Ben Chilwell asubira okubiranga ate agenda kubanga yabula timu ya Chelsea iranga January okusinza ku Tendes Enzo Marasca boyavena banga tegeza ntaja kubiranga ko saba sambinga makulera Linato Vego ko sako ne Levikolo okubiranga bakuba mu namba 3 kakati no musambi oyo Ben Chilwell enzo kumalizanga atambu demu juka nti wali musama yaino kubanga atambula mu abula maklabu ne galamero kubanga atega mutwala kati ne Bungereza no kubanga ate osazi ugenda wabule wa Bungereza yire maklabu agetaga omusambi omungereza kati no kusinza kumalegala ganti Man United bala bikabanzo kumalizanga bagenze maso no kubanga ate bamufuna mu January oba omutendesi etena aganabira oba nabagobeddwa baganti omusambi alinzo kumalizanga agenze maso nokwegatta ku timu ya Man United miaka 27 eranga bamukwa ba namba 3 nwakadenga ate abadafu na vune nenga sofa bamukwa ba namba 3 wadde bagenda maso nokubanga ate balabikira dala bulungi nyo juka ati Man United already bagenda maso nokubanga ate balwaza abasambi nga tano Malaysia okusakone lukushaba ditemana kubanga basamba yo mpira gona gona na drate season yeno kakati no wali mu La Liga bagamba nti already atimia na fate abate tukono Madrid Diego Pablo Simeone naye alabika ayagala kubera ngate atwala omusambi oyo Ben Chilwell vanyo kuba nti kono galaga yasobodo kubera ngate kawo omutindo omulunju vanyo kuba nti yabega takwa obukade 40 kakati nagala yo kono omungereza omula nenga no Juventus bagamba nti naye naye yabika yagala kubera ngate emusaininga nenga Man United ngaba kutegeza nti Luke Shaw okosa kone Malaysia vanyo kuba nti baliwo kati banzo kumazanga omusambi agenze maso nokubanga ate abega takwa atinga bakutegeza nti omusambi Diogo Dalo ti yabadage na maso nokubanga ate akubwawo nga namba 2 in fact yabadage na maso nokubanga kubanga namba 3 ekintu ekigenze maso nokubanga ate akiraga nti Man United banzo kumazanga bagenze maso nokubiranga ate basaininga yoko namba 3 nenga Ben Chilwell bamukubasambi batunulide asofali mu January nenga bamuga nti na maklabu amalala galabika gagala kubiranga ate gamusaininga kakati yo timu ya Liverpool amolira gavayo galaganga captain wa Virgil van Dijk nayo batekateko kubanga atiba mwa endagano mpya ovanyo kubanti ne Ibrahim Konate liba natero kubanga atiba mwa endagano chukira anti Liverpool wansi obutende sibo Ancelotti asofa da sobodo kubiranga ate akolera dala bulunjo ovanyo kubanti yakwatamu nga timu ajija kuyageni Klopp kati no omuda choyo asofa isaz na tudde ku chimeza hiro ovanyo kubanti omutindo gubadde mulunji nyo kati nabamu kubasaminga Mohamed Salah a 20 Alexander Arnold ne Virgil van Dijk bonna endagano zabo zigenda kubanga zigwako ku nkomala season
eno ekintu kyetedewo abagizi ba timu ya nafa ba Liverpool kubira nga bela likire katino kusinza kumalegalaga nti defender bamko abasinga walire ku Bulaya Virgil van Dijk omudacho bamko abate abali mu lukalala lokubira nga bawe bwa endagane pya olubanyo kubanti Ibrahim Konate balabika ekike kyagenze maso nokubanga ate akigwera nga baganti batuse kunzikiziganya irange sawa yonna Ibrahim Konate bagena kubira nga bamwa endagane pya ku miaka 25 okusigala ku timu ya nafa ate abali Liverpool kakatino basigaza kubera nga bagenda maso ne captain wa Virgil van Dijk okusobola kubanga bagenda maso no kubanga bamwa endagane mpya jukira ndi Virgil van Dijk season ejja kubera kumpinga alira awezeza emyaka 33 eranga ye omusambi azage na maso no kubanga ategeza ndi andagado kubera nga asigala ku team ya Liverpool at least emyaka ebirala bibiri agende maso no kubanga basambira mpira katino mudacho sofa bebamu kubasambi abasinga kubanga bafuna ensimbi mu bya nadira ku club ya nafa ba Liverpool eranga uza ugiyeko ne bonus katatu no emitwalo kumpi 13 ensimbi za pound buli wiki zinsimbi za subira kubera nga ate afuna ovanyo kumanti abadde afuna emitwalo 22 katino Liverpool bagamba nti naye bagala kubera nga ate batula ni wakadenga ye Muhammad Salah bagamba nti anzo kumazanga ateredwa Alwensonga ntorede wali mu Saudi Arabia waliwo amatimu manja agamwetaaga agagala okubanga ate gamutwala nengo rede ne musayi muto jali kwansa omusambi yasomo sima makade kuva makademi ya timu ya nafa ba Liverpool nebamu endagane mpya era nga asobola okubanga ate ajisako omukono kakati nobaga nti captain wa Virgil van Dijk naye anate okubiranga ate awewa endagane mpya asobola okubanga ate asigala wali ku Anfield butira basobola okubanga ate abakubira omupiira okusinzira amawulire nga bagavayo nadda ku timu ya nafa ba Liverpool katino nga tenku jeyoko nga tugenze koko kutimia Man United okusinza ku mauli ya gatale marunji ye ate omusami na Suluma Zarawi azemu na biranga ate afuna muko obuzibu bwo mutima gwe era nga baganti basobola okubanga ate bamukolako kati nagenda kubanga Malawi seziwerako nga tagenda maso na kubiranga asamba mupira yukira na Suluma Zarawi yali yakegata kutimia Man United omuzibizo obukade bwali 17 nga bakutimia Bayern Munich era nga tujukira bulungi nti ekitundu ekyasooka yagenda maso na kubanga jiwayo nga bakola maliga 0-0 ne timia nafa ba Asone Villa obanyo kubanti yali awulira nga teteye ulira bulungi nnyo omoroko oyo katino kusinza ku malegala gantrede basobola okubira nga bamukola ko procedures zenja ulo ne bategeza nti sawa zino ate ali mu nomo oba yagenze maso nokubanga da muteko era nga asubira okubira nga atandika obujanja bibwe era nga baganti weeks ngazi za jja kubanga ate akomawo ne nga tajja kubira nga aweza miezi ebiri nga tamawe gabade gage na maso nokubanga gatambula nenga ku miaka 26 number 2 yo sofa jukira nti ya mala koko emiezi esatu na dalo mwako guwedeo vanyo kubanti yafuna muko obuzimu mutima gwe olw'okubira nti yali afunye ekirwadde kya COVID-19 eranga Man United tujukira bulungi nti bagi na maso nokubanga ate bamusayininga ni yegata wanadamu kubira nga yegata kuyali koko omutendesi we Erik ten Hag Trafford kakati no akubye mipira 10 jona jona mpaka zonna omuline mpaka eza Carabao Cup nga bagi na maso nokubanga bakuba banzire nenga ye no musambi Christian Eriksen jukira nti bombi bali na muko ekirwadde ky'omutima eranga Christian Eriksen bamutekamu kadi Fubreta kibage na maso nokubanga bamutekamu vanyo kumanti na iya funa kadi ya Karesti na dela wali mpakezo ya Euro 2020 mugumu iloka kano musambio nage na maso nokubanga ate oboli ya bamutekamu akanto wako ilanga timu ya nafaba Inter Milan ya muta nage na kutimu ya Brentford Man United ya muja kubweli nenga na Suluma Zarawi ya musambi ya liyo musambio woku Man United uge na maso nokubanga ate esaininga waliri musenta bako mubako vanyo kumanti uredi bali bagenzo maso nokubanga ate basaininga Leny Yoro na yage nokubanga ate amala kabanga kawirako gategena maso na kubira nga asama nenga juku nti ekirwadde ky'omutima mupira akibadde kigenze maso na kubanga ate kyewaliwa muko nenga abasambi abenja olubazi bagenda maso na kubanga bakifuna tujukira nti no musambi Saji Aguero kutimia Barcelona ya vayo atenga nyowali ate izekwedo naye agenda maso na kubanga afuna ekirwadde ky'omutima nenga juku nti yeye Saji Aguero yafuna naye kadi yaka era okakana ekifuba kina awulira muko buli mudakika yali ya 18 nga timu ya Barcelona egenda maso na kubanga esamba 2020 mugumu era okakana yagenda maso n'okubanga ategezebwa ntajja kubanga damu kusamba mupira iranga bujukira bunji bali basamba timu ya nafa ba Alvarez timu ya nafa ba Alvarez kakati no mutebe yoyo namalizanga genzo maso n'okubanga ate
ava ku mupira ogwo nogena maso nokubanga ati ava ku mupira iranga vayo nabanga ategeza ntamazima agena maso nokubanga ati amisingo mpira wabula kya singo kubanga afako bwe bulamu bwe nengera tujukira bundi no mwezi ogwo munana omuyugwai omutebi nadira omusambi in fact omusambi wagwanga yurugwai Joan Izquierdo yafa ekirade kyo mutima ku myaka 2 musambo bajukira bulungi wali mu pakeza kwa bali batato wazi gabagena maso nokubanga basambi nanga yagwa kutisaye bali tanadala abajanjabi okakano musambi na malizanga ati afude iranga mama yavayo nabangati agina maso nokwebaza timu ya nafaba national okusako ne Sao Paulo na dala mumbera yokubira nti badukirira mutabaniwe iranga nabasawo bageza ko kubako ne kibakola nenga jukira nti mazarawe kubiranga abulawo ku kisawo ku timu ya Man United akiresemu na dala ate obuzibu ku mutendesi Eric Ten Hag olwensonga nti Redde wali eri mu namba 2 omusambi Diogo Dalot yabadagenda in fact mu namba 3 yabadagenda maso nokubanga itayo kakati nuna soruma zara wabalu wade chiba chitegeza anti ate orwede daroti abadagi na maso na kubanga ati aita muka namba sato soka tuinde trawe ebitu begendo kubanga vita ambla nenga bagamba na soruma zara utake na kubiranga amala banga dene kundiri okusinza kumaulile anzo kumaliza wikise ziwerako orwensu nga tipozidi ya zona zona ya soba do kubanga ate azita mogu nunji nyo na dero kusinzila kubasao chibagezi maso na kubanga ate bako la saidi zeyo yoti miana fabani ukaso na obaga antibanzo kumalizanga batunze omusambi kalumuli soni wanu januari okusobola kubanga ate bafuna yoko omutebi omupya jukira nti kalamu soni miaka 32 ate tena bakubiranga basambira omupira na dala season ino vanyo kwanti yafuna obuvune na dala ate kumugongo gwe eranga tujukira bunti endagano egena kubanga egwa ko ku nkomero ate ya season kakati no Newcastle baga nti wali mu januari bagala kubiranga basaininga yoko omutebi eranga balina kubiranga bata omusambi oyo ate kalamu soni mungerezo oyo asobola kubanga ate agena maso no kubanga ate atundibwa nenga sofa Jukira ntorede na Alexander Isaka Mulwadde katino mutendesi Odi Owi ayagala kubiranga afuna yoko omutebi nenga bana kutegeza akonti Jonathan David ye musambi gwa tunulide iranga sofa bagala kubiranga at least bagena maso nokubanga bakosanga obukade 12 wali mu January iranga Newcastle singa abatunze kala Mulisoni butere bajja kubanga bafuna ensimbi ezigula yoko omutebi nenga Mulisoni yabadde inconsistent nadala ku timu ya Newcastle iranga sofa emipira 18 joka joka in fact mpira 18 yagena maso nokubanga amisinga season yewedde ku timu faba Newcastle kati Newcastle bagamba nti omusambi banze okumezanga bagenze maso nokubanga bamutanenga jukira nti mu January Fulham ne Brentford bona bali bagala kubiranga ate bamusaininga nenga kubye emipira 22 mugumu gozi 88 iranga sofa ku myaka 33 jagenda kubanga awezo mwako ogujja bebamu kwa basambi abatebede dala golo kati no Newcastle mukubulawo ne kubulawo kwe no musambi Alexander Isaka bade bakosa omusambi Anthony Gordon yadagina maso nokubanga ate akubanga lone striker ye omutendesi Achalaga, nti ainzo kumezanga mutade, asobola kubanga afuna yoko striker waliri mu January, butere vagine maso nokubanga ate amukubira omupira. Katino nga tuvudde yoko, nga tugenze koko kutimia nafate aba Man United okusinzira ku maulire ate agavayo balabika nabo bagala kubiranga ate bagena maso nokubanga basaininga omutebi watimia nafate aba PSG akolomano mauni asobola kubanga ate agena maso nokubanga ate abegata kujuga ntorede timu ya Man United bagena maso nokubanga ate basaininga omusambi Rasmus Hojlund wabula Hojlund ebintu badde tebinaba kubanga bitambula bulungi nadala ku timu ya Man United kato kusinza ku maulire agavayo baganti banze okumalizanga ate bagenze maso nokubanga basaininga omutebi omufalansa Lando Kolo Mauni asobola kubanga abigatako obanya kubanti neutral shazikzi juga anti simu tebi kakani Man United omusambi already bali bagala kubiranga bamusaininga eranga amole galaga anti wali ku komala season banze okumalizanga bagenze maso nokubanga ate bamusaininga olwensonga anti kutumia nafa aba PSG abata na bakubiranga ate kao impact ne wakadenga Kylian Mbappe yagena maso nokubanga atambula munengo obukadde 5-8 Man United ofa jibagala okubiranga ate batwala okusobola kubanga bakonvisinga timu ya nafa ba PSG omusambi ogena maso nokubanga abegata kunenga PSG bagamba nti omusambi ku myaka 25 betegefu kubiranga bamutunda yaba bafunye ofa enungi okusobola kubanga ate bagulayo ko omusambi omulala nenga tujukira nti omusambi obamusaininga bamuja ku timu ya Eintracht Frankfurt erango bukade bwali 9-5 esimbi ezabula bukade 7-9 ne mtu wa 15 mu September 2023 nenga tebe goza 2-3 ne assist 17 mpira ana mukaga season esimbi wabula wansobutendesi wa Enrique arabika chale mendo kubanga agenda maso no kubanga ate atekao impact ekiretedde timu ya Man United okwagala okubiranga ate omusambi wa musaininga ovanyo kubanti wali balimira okubanga ate bamufuna musama awedde nenga kuna national team yegwanga eri abanafate abafalansa omusambi osofa
yagenze maso nokubanga ate aitibwa na wali mpaka eza Euro nenga United mukubira ngati bale miro mu signing abage na maso nokubanga basayininga mu omusambi Rasmus Hojlund nenga sofa yenga ye Luis Enrique abada kosanya omusambi Gonçalo Ramos ne Dzeko badage na maso nokubanga akoza katino Koromaweni ye abadage na maso nakubira nga mukubisanga ate omutebi eranga badda mukubisanga winga ni wakadenga atorwe do musambi Bradley Barcola walino Osman Dembele katine chiredo musambi kubira nga ate tanaba kubira nga funa playing time nenga jukira ntorode atimu ya Man United basa ini ngomusami Joshua Zirkzee gubaja kutimu ya Bologna nina yabadacha wamendo kubanga teka impact of venyo kubanti ya Semba yo kuteba goro ye nga kubatimu ya nafate apafulamu omupiro guwaso kila dadango kubane kolo abadacha wamendo kubanga ate agena maso no kubanga asai nga agena maso no kubanga ate ateba yo goro yona yona kusaidia Man United kakati no kusinza kumali la gava walimu guwangi la Itale baganti omusambi anzo kumazanga genzi maso no kubanga ate atamblamu nenga already team event ne esiminali bagala bagena maso no kubanga ate bamweke bejjo musambi oyo nenga ne Man United baganti betaga yoko omutebya ina experience okusinga ko musambi Rasmus Hojlund ne Joshua Zirkzee katino omusambi go betaga ye musambi ate akolo mawani abamkwa abasambi sofa abagenzo maso no kubanga ate batebera dala golo wale kutimya na fa PSG ne wakwadenga ate ebintu bina makubanga bitambula bulunju wanso obutendesi bwa Luis Enrique yabadage na maso no kubanga ate amukubisa enamba ezenja onenga kujukiza agenda sobola kubanga nonya ko products za chogero na dragwa ina ekizibu kyolo susunga lugena maso no kubanga lukusombwa nawo muzadde nga oyagala bizige bigenda kubanga biteleza omwanawo kakati no nawo ngoli muntu mukuru a products za chogero zija kubanga zigenda maso no kubanga zikolera ko dala bulunju nyo katino zinonye ko maduka gonna agatunda ebizigo atenga nawo musubuzi tongera kujukiza anti ebizige bijja kubanga obifuna maduka gonna gonna na dala products zizo chogero katunga tugenze koko ate muzanyo gwa tena akusinza kumalira agavayo galaganga ate aliko kona tamegwa muzanyo gwa tena Rafael Nadal bagenda kubiranga agunyuka nadala omwaka guno omwezi ogujja okusinzira kumalira ate agava nadala side zeyo ngayo gavden gabanga tegage na maso nokubanga tega kakasa katino Rafael Nadal jukira ati akawangula ngula abiri mu biri eza Grand Slam langa agenda kubiranga ate awumula ku komera season miaka 38 jukira ati yakikiride egwanga eliya Spain nadala mu mpaka eza Davis Cup final waliere mugwange la Spain mu kibuga Malaga kakati no asofa badagenze maso nokubanga azanya season 2 ya CBA yo iranga obuvune bade bugenze maso nokubanga omusumbuwa kati nagena kubanga omula ku komero ate yo maka gune nanga mukatambike yavde nabanga ate afurumia olunako olwegulo na dalo yavde nabanga tegeza ndi ndi wano kubiranga ate mbategeza ntingena kubiranga mpumula che Twitter professional tennis era na tegeza nti amazima afunyemo ko obuzibu zibu emyaka 2 ejise na tegeza nti ke kada sobola kubanga ate agena maso no kubanga ate awumula nenga juki ya Rafa Nadalo agenda kubiranga awumula nadala nga omuzanyi owo kubiri nadala mbia fayo kubiranga azanya omuzanyi guno gwa tena no kuumula eranga alimabega wa Novak Djokovic juki na ntorede bambanyi nga King of Clay alivanyo kubanti awangu dempakeza French Open a singles kumpia mirundi 14 eranga sofa mirundi kuchukumi 12 kwejo major trophies echukumi 16 wali mrando garo sipa chitegeza ntuwalia musinga nadala kubiranga wangu la singles nadala mutona menteyo nenga sofa irai mirundi enanga wangu dempakeza US Open wako sakone Australian Open ne Wimbledon emirundi ebiri nengera siyo ya wangula singles wali mu Olympics ne doubles nga yamba ko Spain okubirange wangula ni fact ne Davis Cup omurundi ogwokuna eranga sofa yagena maso nokubanga ate achikola na W19 katino yene Novak Djokovic mebamu kwa basinzo kubanga teba wangula engule okusako no musitizen Roger Federer jukina nti agena maso no kubanga naye awangula kumpi engule makumi abiri wabula yene yasala okubiranga ate agena maso no kubanga omula ediba eranga tujukira nga omula omuzanyo gwa tene eranga tujukira nti ya omula omwaka gwali gwa biri ate abiri mu ebiri kakati no togera ne Rafa Nadal nzale gwangira Spain naye avude na banga ate alangirira nga bagenda okubiranga ate awumula omuzanyo gwa tene nga Rodent Seeka no muchara Serena Williams ne na bangate agena maso nokubanga alangirira ngabanyuse omuzanyo ogwo gwa tena kati no togerera atina nayo abamukwa abamanyi bagena maso nokubanga ate bagunyuka nenga Rafael Nadal mu byafayo amukwabo abazanyi ba tena abagenze maso nokubanga ate batira odala okuvuganya ngo jieko Novak Djokovic sofa abadagenze maso nokubanga ate of late arabikira dala bulungi nyo kati no obala abamukwa abazanyi ba tena abataddewo mutindo omulungi of course Rafael Nadal akosa akoloja Federer Serena Williams omukyalo ne Novak Djokovic sofa bebamukwa abagenze maso nokubanga ate bateka
omutindo mulungi kati watoga ya ilo Rafa Nadala avidona bangate akakasa nti agenda kubira ngate anyuka omuzanyo gwa tena iranga yaga matobuvune obugenze maso nokubanga musumbuwa yensonga lacho boliawo hasaza okubira ngate aguumula kati no gigamole gensobo do kubanga ate nkujira yo mpola mpola ngebaga sobo do kubanga gatambula nenga nyongera okujukiza intigendo sobo do kubanga ate osakubwa subscribinga ku mukutu guno likinga o commenting ate tugende maso no kubanga ate tunyumirwa nengera nsitino okujukiza ntino nyako ku products za chogero zija kubanga ate zikolera bulungi nyo gwaina ekizibu ky'olususu nga lugenda maso no kubanga lukusombwa boterevu abana faba chogero bazo kubiranga ate bakomalako enaku katino no nyako ku bizigo bya products za bazo nazo nazo ko maduka gonna agatunda ebizigo bajja kubanga ate bakolera ko dala ninga nkwebaza okubiranga ate obeerako buterevu ngogena maso nokubanga ate ongobirira byonna byonna byetuba tugenda maso nokubanga tugayagayamu mu nsike byemizanyo ngina kubiranga ate nkwagaliza olunaku olulungi nzaisha powers tujja kuba ntusinkana na teera olunaku olulala atakomira mpeera agende maso nokubanga ate akunkomira.